Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyanema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyanema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go.
We are the Alternative Dig Talk. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. The voltage your program for mukasera kano eranga tuyamba tambulira paka sawa situation na kunrali mbaniriza nnyo eranga mbaniriza nnyo nyinira amanyanze omumbejjalo Delilian eranga mu studios ndine mwami Mayanja Robert atugenda kwatambulira paka sawa satu ezekyo mwami Kyabba Katongole naye tugenda mu studios nakulora lero eranga tugenda kubanga twogera kusonga ezenjawulo tugenda kwatogera ku nsonga eya curfew tugenda twogera ku nsonga abakaba NRM abatageze Kyankwanzi tugenda kwatogera ku nsonga ya Ministry of Health okugamba nti yo ekyagenda maaso n'okugema abantu ya AstraZeneca atenga lyabaningidde amawanga agenda olugobagamba bagenda kukola ki tebagenda kulekerawo naye nga agenda tugenda kwatogera ku lunaku olwaleero era nga mbaniriza nnyo nnyini ddala enziramu okubajukiza programu eno ebeerawo olunaku lubeera lwa Mande n'olunaku olwokutaano ebeera ssaawa eyakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro era nga temusalire okubeera nga mukola omulimu gw'amaanyi era mukola omulimu gwa ttendo mmwe mwenna ababeerako nga mulaba despite the fact nti internet oluusi yekyangacyangamu naye show eno anyogera okubajukiza nti ndaba bulungi YouTube channel yaffe The Alternative Uganda osobola okuba nga ate show eno ogiraba bulungi nnyo nnyini ddala. Yes, ku Facebook tuli The Alternative Uganda still, so ayina ekibuuzo kyonna ky'obuuza, ayina ky'owabula, ayina ky'oteesa mukwano osobola okugenda ku Facebook page yaffe The Alternative anja kubanga ngisoma era ne musawa yaffe bili watakuwawo mukisa bawa musawa yaffe ey'okubiri mbaniriza era nga mbaniriza nnyo nnyini ddala nga tusobola okutandika obanga tunabagendako mu mawulire amatonotono agaguddewo anyongera obbanjulira akatabo kano kayitibwa Evolution of Constitutional Law, Public Law and Government. Bw'obanga tewasobola kubeera nga watendinga launch, yes, akatabo kano osobola okubeera nga okafuna ku mitwalo 10. Yes, bijali emitwalo 2 lwansonga kwaliko ticket kuyingiza mu book launch naye ku mulundi guno kali ku mitwalo 10 jokka osobola okubeera nga ate contactinga enamba ene 0702 9076 0702 wonna wooli akatabo kasobola okubeera nga ate kakutuukako bulungi nnyo nyini kayitibwa Evolution of Public Law and Government. Erigwe munnamateeka, erigwe student asoma amateeka, erigwe ayagala okumanya ku bya constitution biri bitya bitambula butya, ayagala okumanya public law. Akatabo kaakano nga kwanjulira era kuba olina okwekwata enamba y'essimu gyawadde 0702 9076 kusobola okubeera nga ate okuba no booking akatabo ko wonna woli we bakakuleetera wonna woli we bakakuleetera akatabo kano era obeere nga okafuna bulungi nnyo ddala ku mitwalo gibeera 10 jokka erigwe akeetaaze emitwalo gibeera 10 jokka gyali emitwalo 2 olw'ensonga nti kwaliko ne ticket ekuyingiza mu book launch eyo naye essaawa zino bwe kamala okulaunchingbwa kali ku mitwalo 10 jokka so weekwata kopiyo ng'obudde bukyali copies weziri era osobola okuba nga weekwata kopiyo mukwano n'obeera nga ate osoma n'omanya bye weetaaga okumanya gwe munnamateeka agenda okusoma asoma weetaaga okumanya ebya constitution weetaaga okumanya ebya public law weetaaga okumanya ebya government so weekwata akatabo kano oleme kubeera nga ate okasuwa mu ngeri emu oba endala naye ng'olunaku lwaleero amawulire agabadde agatambudde olunaku lwaleero ngera kutandikira ddala ku Archbishop Dr. Cyprian Kizito Lwanga yazikiddwa olunaku olw'ejjo
mukereze yerubaga mweyazikiddwa yes nenga yamudidde mu bigere amanyibwa nga Dr. Paul Semogerere ono yagenda okusigala nga akyakumye entebe eyo ya Archbishop era nga ono Ssaabasumba w'Ekasana Luweero ava Kasana Luweero naye nga yagenda okugira nga atudde mu ntebe eyo era nga alamula ekisooge mawulire agamu kwago ge tulina olunaku luno olwaleero ate era Joint Medical Stores Warehouse eri mu industrial area olwaleero ekutte omuliro era nga mujjiriddemu empeke mujjiriddemu ebintu bingi nnyo ebikozesebwa mu family planning yes naye nga bagamba nti baluzinze ebintu bya billions musanvu so sente ezo nyingi nnyo naye nga tusaliddwa wamu nammwe lwalooseyo gyemu encounters olunaku luno olwaleero ate era mu mawulire amalala omulangira Philip yes yafudde olunaku luno olwaleero era nga afiiridde ku myaka 99 ono nno abadde mwami wa Queen Elizabeth II yes afudde olunaku luno olwaleero era nga yali yazaalibwa mu Greece naye famire ye newaŋŋangusibwa ng'alina emyaka 18 ng'alina emyezi 18 gyokka naye nga yasomera mu mawanga ag'enjawulo omwali France omwali Germany ate era ne United Kingdom asiza gwenkomerero era tegawomya ttooke so atugenda kuwaayo eddakiika emu tusirikiremuko ng'ate era tusabira n'omwoyo gw'omugenzi omukama aguwumuze mirembe. Moyo gw'omugenzi omukama gumuze mirembe tutagenda maaso ne program yaffe eya voltage bw'owulira kakengere kano ng'omanya nti tusimbudde naye nga mu studios omwami gwe nnina mwami Mayanja Robert agenda kuba nga asooka okuwuuza ku batulaba then n'oluvannyuma ate tugende mu maaso tusaze okulaba ssebo nange nsanyusa okubeera ku voltage nate akuba kineewunyisizza nti mu Africa tukyalina obudde obw'okunyolwa olw'omulangira w'e Bungereza afudde ku myaka 99 nga ffe life span yaffe ya myaka 45 gyokka kikinyumidde mu matu gange naye bati on a personal point of view nze mbadde njagala kusiriikiriramu ndowooze ku bakulembeze b'ekkanisa abafudde ku continent Africa mu nnaku zino otandikirako ono waffe Lwanga Sudan Tanzania Central Africa Republic Cameroon South Africa kinkuteko nti abantu bano mukadde ke kamu mu bbanga eritali ddene si kya bulijjo naye nze kineewunyisiza ng'omuntu abakulembeze b'ekkanisa abakukunavu okufa mu biseera bye bimu of course tetuyina locus ku kufa bati ng'abantu era tetusobola butabuuza bibuuzo ebyo bisasamaza tusobola no speculatinga nti tulowooze nti ekkanisa egenda kufuna akatuubagiro because ennono y'ekkanisa eri nti omukulembeze abeerawo paka lwajjulira omulala najja naye tunyumirwa nnyo omukulembeze n'alitayalinga nga kadino wamala kugamba n'atuwa omukisa kugenda mu transition nga ffe tugidictatinga so si yo nga yetudictatingira so Archbishop Uganda afudde Archbishop Central African Republic of Cameroon afudde another senior clergy in Sudan Tanzania South Africa for me kindekera ebibuuzo bingi naye ndi musanyufu nti nze nkyali mulamu kubanga ffe mu ddiini gye nsoma okweyagaliza kyogerwako kitulagiro olina okweyagaliza so ndi musanyufu nti ndi mulamu ate namwe mbasanze muli balamu ddiini ki gy'osoma kubanga luli wajogera luli wagamba waliko mu Protestant novaayo nodda mu n'enzira eno gyendi kati
Jotayagala kwogera. Anjagala kwogerayo but for us zetwogererayo. Manye eddiini yaffe ina amateeka agali strict ate ebibonerezo biri tebisibya process oyinza n'okifunira wano kati. Naye nga mwami Mayanja tukwaniriza. Wiiki yo etambudde ekyokutwaliza awamu. Wiiki ebadde somehow dull. Tewabaddewo nnyo kintu kiri exciting. Okujjako ndowooza no wiiki ebadde quiet down. Tewabaddeemu event eri awo etwala maaso gange kutunuulira bwetyo bwebadde. Honorable Muhammad Segirinya yamiddwa bail. Segirinya is not a news item. Someone who didn't go to school banange naddala kweno platform nga abantu bateekako data kati no bagambye OTT bagenda kusala percentage ku data. So tutandika okuvaluinga obudde bw'abantu. I wouldn't want to waste anybody's MB oba any data to discussing up Segirinya. Kati tumudiscussing wenyini ku nsonga y'okusala percentage. Of course that the court was open for every suspect to come and argue or defend or what. So Segirinya is just like any other suspect who came to the routine of court, and that is not news. If Segirinya yafiiridde mu custody, that would be news. Mu Uganda tewali kitaso. That would be very big news. Segirinya tukujja ku limandi okuva ku limandi ajje mu court, that is not news. Ogenze n'ayogera ku nsonga ya kusala percentage ya data. Mwami Mayanja okiwagira? Do I have nina ekyo kyogerako? No. And bwe mpezeza emyaka 4 mu gumu njiza okubagainingira bye naamira so ekyo si kyange. You see? Nandibadde nkyogera nga activist but I am now resigned kubanga the public that we bino ebintu tebabitegeera. You understand? Ate naffe tusomeseza tukoye. So waliyo ebintu bimwe bye tulina okuleka abantu bamale kubitestinga kubi-experiencinga maybe later on they will wake up and start advocating against or for them. But for me I have no problem with any tax. Especially when you want to pay, don't use internet. Don't use internet. But abantu tuchite abantu Jajja wange yabeera bobango tulinde Jajja wange yabeeranga Kyaggwe nenga business zo ziri si. Mwami Mayanja bobango tunulide sawa zino abantu abakozesa internet. The voltage tulikwenda online. Abantu bajinyoli ateekako data we mu bulumi obw'amaanyi asobola okubeera nga alaba show eno. I can only do one thing. Now that they have paid the tax, but they have also chose to watch the voltage. Kati fe tubawe kiri worth their money. Otherwise omusolo guli unavoidable. Guli weewaawo olw'ensonga eyo tugenda kutandikira ku nsonga ya curfew era nga Speaker asamuliza Prime Minister okwapiaringa mu Parliament mu buntu ku nsonga ya curfew nga bagaba beetaaga curfew ne bamurevising kubanga ayinza okuba nti takyaservinga purpose mu kaseera kano abantu babakwata mu ngeremu oba endala nga babajjamu ssente so agamba curfew ono yeetaaga revising. Mwami Mayanja mu kulaba okukolaba nga curfew ono akyalina purpose gy'aservinga mu ggwanga Uganda? No. Curfew nze buli we nzija ku voltage, it's the experience I get. Nti around Clock Tower bateekawo road blocker. Si kukebera oba twambadde face mask oba tu observing social distance, but strictly to okutusolozaamu akasente. So when mba ngende ewaka ngisanga ekataza bugoloobi bwentyo naye bwobanga ovuga motoka kitegeeza buli station gye nkugambye ogenda kusasula. Nzikiriza nti curfew tekyalina makulu kubanga nze naye ngenza okulanga abantu bayisaamu mu budde bwe baba balina okukoma okutambuliramu. Covid tuganya ali scandalous, but we must reach a point to okay, we have contained it. Life must go on somehow because ita mu kikuubo
bw'otunuulira straight ya Price Namirembe Road of COVID and its stories. So ze ndowooza kino bakyakirekeddewo basirikale besasule mpola nga tekikyalina kigattako. In fact kimenye nnyo abantu because nga tetunagenda mu kafyu olugendo lwewatambuliranga 2,000 katusasula 3,000 ku nnya. But what is interesting nti osoolinnya taxi ne mutuula basatu ate nosasula bwekyonika kyotegeeza nti kafi wakubira abaali ez'amata bo baafuna kyobola abaterya kubakerere ati n'abataxi baali balinda munnaabwe pulezidenti abagulirewo era abagulirewo ne kondakita waliwo enjawulo. Oyinza okwawula kondakita wa taxi owa traffic boogera olulimi lwe lumu ebintu byabwe byebyo. Kondakita wa taxi atikka emmotoka nga mugenda kukola mwagala bwangu asooka avaamu n'abatunuulira neyetoloola emmotoka n'agiddamu wamala n'abagamba mugenda. So rationale ye gyakakebera n'abamalira obudde so abatrafiki bakifunamu naye n'abataxi bakifunamu okusinga abatrafiki ey'obuyonjo kafyu bamukwatira aba n'ensonga enkulu aba n'ensonga eri patinenti okiwulira naye taxi avuga nga akimanyi nti balina kukoma saawa bweziti bati bw'abalaba sente teziweze balina kukoma saawa 3 bo batukira ddala paka saa naye ababoda bakoma saawa 12 balina kukoma saawa 12 waffe bakoma 9 ogwaddi ogw'ekiro teri ba LDJ gyebali naye bannayuganda gyebali bannayuganda nabo abagenda okuzza abaana ku masomero agayongeza ebisale by'essomero bannayuganda abagasasula amayumba ate nga abavubuka ewaffe babakwata nga essaawa za kafyu ziyiseeko lwe ziri ssaawa nyeka bizinesi ziri mu operating lumu nabuzaako omukyalo omu naŋŋamba nti affe wano bajja babogola abajja naye nga ebya kafyu byo that is what we can conclude about balekade so they were given that window be balancing ko kino ekintu kyakulyamu okikwatira anytime someone will wake up and say akati kafyu in fact baita n'omwongeza ne baga kati atandika ku 6 nava ku ssaawa 3 zaba kubanga yalinywa okuva ku ssaawa emu nadda ku ssaawa which was good I supported the directive kituve kusazibu nnyo ffe tulina enguudo embi okiwulira emirimu gyaffe tukola olugendo lweka ng'obudde kubanga ng'okola na muyindi ekyo tokisoboka okiwulira tosobola so it is true ate ekyokubiri osobola okunyuka ku ssaawa 12 n'otuuka ewaka ssaawa 4 si lwakuba nti obadde mu bbaala kubanga tulabyeko ffe n'abantu abagenda emukono ku toto ssaawa 2:3 nga bali stranded tewali motoka olwajjamu ali okuva ekireka paka otuuka emukono ebyo tetusobola binenyeza abantu so kyandyagadde muntu oyo omukwate mbu lwakyo zereeti naye nga yadde tasobola yadde talina choice so bino ebya kafyu nandoza gavumenti etuleke eki Uganda kitunyumire abantu batambule essaawa zaabwe bagala nti obumenyi bw'amateeka bugenda kweyongera obumenyi bw'amateeka bukyusa dimensions tusobola okugamba nti bagre okumenya amayumba kukendedde but what about domestic violence omwami abeera waka n'omukyala okomawo namangu ate ng'omutwe gulikkirya gwomanye ebiddirira so domestic violence has increased so is defilement so crime rate it is constant actually it is high now
ate emisango kati egiri sensitive because if defilement has increased, if domestic violence has increased, then totubulira gwe babyeko sepiki because obusango bagamba mu crime has reduced buli babyeko TV black and white inchi 14 sepiki bazitute. But I'm talking about omusajja yatuze mukazi we natirako n'abaana abatalina musango. I am talking about 30 girls per village bafunye embuto. Ubadde ofuna reports mu baana nga bakola ebibuuzo. The numbers are alarming. So the earlier we get back to our senses to mitigating ebizibu bino, the better. Weewaawo oyo mwami Mayanja, mwami Kyaguba kasooka abuze kuba tulaba ate era tugende mu maaso. Nange nsanso kubasanga abatulaba mwenna abatugoberera ku programu ya Fenda Bote. Tusanyise nnyo okubasanga n'olunaku luno olwaleero olwokutaano. Mwebale nnyo emirimu gyonna gye mukwasizaako engalo, mwebale okumalako wiiki, bintu bingi nnyo bibaddemu mu wiiki. N'omukulu waffe Archbishop twamugalamiza wali ku Lutikko Namirembe, Omukama Katonda amuwumuze mirembe. Ebintu bingi bitambudde, abaana baffe bazzeeyo ku masomero, era tugenda kusaba bekikwatako bonna abasomesa baffe bakwate bulungi abaana abo. Enzibu ennyo eya COVID-19 naye byonna tujja kulaba engeri gye tutandika okulivinga with the disease normally. However, n'abo abasomesa tujja kubasaba beegemye obulwadde gye buli, era nze ekirungi bangemesezza kati abakulu wendi wano ndi mugemye sobola basiga kalwadde. Abatulaba bonna kati nze bamaze okungema bangemedde ensambya. So mwena ngenda kubakubiriza mugende babagemye bansoose kuntestinga nga ndi negative, then ne mbagamba mukimanyi nange kati mungemye. So olw'okugema nga bakuwa kaadiyo nga bakubuulira n'olunaku kiro oliddayo. Bangemya leero bangemya ennaku z'omwezi meka nga 6. Ate nezitafuna kazibu konna nezitafuna kalwadde konna, kitegeeza eddagala likola. Is all about kugendayo mu ddwaliro n'obagamba banayize kwegemya COVID-19, omusawo ajja kukwata bulungi. Abasawo baffe abakugu mu ggwanga buli wonna awali health center bagenda bajja kugema oveeyo odde waka nga tolina buzibu bwonna. Therefore ngenda kubakubiriza mwenna mugende mwegemye, babageme akalwadde nga batugema nga measles, batugema nga polio, batugema kati. Kino tekiriko gamba nti kiri ku bulamu bwonga gw'omuntu. So ngenda kugamba muganda wange mwannyinaze gwaliyo yenna genda bakugeme COVID-19 otangire endwadde. Omanye okugema kusinga okuwonya. Okuwonya kubeera expensive, naye ate okugema kwa bwereere tebakuggyako yadde n'enswataani. So kiba kyamagezi nnyo gwe munnanga ali mu Uganda enganzi ojettanira naye oyizemu ki. So kinamala okulaba buli wobeera nga olina omuntu funako ky'omuyigako obeereko ne ky'omuggyako. So n'olwekyo yadde oyinza obutaagala byonna byenkugamba ebikwatagana ku NRM party gyengwamu, naye at least beerako n'ekisobola okuyamba ng'ekyobulamu bwo. Kino kikwata ku bulamu bwo. Kyaguba Robert erinnya lya Nkatongole. Tule program kalire ntende mulize omwanjizi n'omutesitesi alinya kyagenda tugamba n'abali ku program bonna tutambule ffenna. Tubadde twogera ku nsonga ya curfew. Yes, era we njagalira okubuuza mwami Kyaguba mukulaba okuko curfew olaba ng'ekyalina omugaso tukyagyetaaga. Okujjako oli abeera nga tabadde mu ggwanga emyaka egisoba mu 10 emabega. Obubbi obubadde obukutte ejjembe mu ggwanga lino, abantu okubba ekiro, abavubuka bano ababba abantu oba tona bakuyingira mu nnyumba osanga kufulu bagimenye dda. Ebyo that's attributed to kubwavu of course abantu bwe baliko right now. Sisobola banenya kuba abantu baavu, naye eggwanga at least litebenkeddeko
mu ngeri ey'obumenyi bw'amateeka obw'abavubuka. Kafyu aliyo kasigalewo. Okujjako bannaffe ababbiramu nnyo be bano abapoliisi baffe ab'eggwanga abo ababbiramu unless that element mulimu abo abapoliisi baffe nga tebanaba nnyo kwetereeza. So we banaba beetereezezza siraba nnyo obuzibu buliwo kubanga muganda wange ayogerako nti kujjako ng'okolera omuyindi n'abayindi bali mu ggwanga guidelines we zikola. If we tuba tulina guidelines ezitulambika nti kino kye kirina okutambula mu ggwanga, kino kye kirina okukolebwa mu ggwanga, tulina okugoberera amateeka. Kafyu okubeerawo sinalaba nnyo obuzibu bwatuusewo bantu nga bamanyi okunyuka. Tulina abantu abakola ekiro oluusi waliwo abavubuka bookira obunyakubo. Lunaku lumu nali ngenda waka ngenda okulaba omuvubuka bamusazeeko mu ssaawa za kafyu. Naye okumusalako okuba musaba ku byokulya by'atunda ate era bamusaba ne ssente okutwaliza wano. Kyekyo kye ŋŋambye nti okuggyako elementi z'abo abapoliisi abalimu engalo nga batuuka ku bantu baffe nga baagala kubaggyako ssente, ekyo ettakkiriziganya nakyo. Wazira omuntu yenna wabanga amanyi nti amugondera amateeka agateebwawo for his own safety, uye ng'omuntu okulaba nti oli mu kunoonya ekikumi naye how about your safety, nti era onooba ova ku mulimu gw'oli mu kukola mu buno obudde onootuuka otya ewaka mu kkubo mw'otambulira, how safe are you? Kubanga one bodaboda teziri mu kukola. Olowooza wennyini wenjagala okubuliza olowooza tekinyize omukozi avuga bodaboda naye ng'ate mwajja ekikumi. Bwe kiba nti kafyu y'ababoda ekoma ssaawa erina ssaawa 12 of which abantu abasinga ze ssaawa ze bannyukiramu. Tutundira abantu abamu banyuka 11 ssaawa 12. Bwe kiba nti boda zikoma ssaawa bwe kiba nti boda zirina kukoma ssaawa 12 ate nga tulina abantu abanyukira mu ssaawa ezo ababoda abasinga bagamba ze ssaawa ze bakoleramu akasente. Ate tunene traffic abeera mu kkubo, taxi tezirabika mu bitundu ebimu olw'ensonga yajja mwami Mayanja gyayogeddeko kati for example abantu abasudde mukono. Tulowooza nti kino kyongera kubanyigiriza bwaba akyaliwo. Twagezaako tubeere nga tulivinga mu mbeera ey'okwagala okubeera mu ngeri ey'okumuvinga with a disease. Kati president bwe yali ayogera guidelines zaali clear nti ali mu kwebuuzaako ku bana scientists bamubuulire kiki kyasobola okukola. Naye embeera enyigiriza omanyi ekiwundu wobeera n'ekiwundu basooka kikwagulamu kisajjuka ogala kiwone. So nze mukulaba okwange ababodaboda bandigirizibwa dda kubanga bakomako n'essaawa 9 ne bawongeza ne bakome ku ssaawa 12. Ebwo obuzibu babulaba bakimanyi era ne guidelines babagamba olaba ne masike bazambala bo bagamba oba tufa tufe. Omusajja owa bodaboda akugamba nze okulwa mu kkubo ndwemulago nolowooza nti oyo wonoomugamba nti va ku buno obudde anakitegeera. So tuli mu kufuna ebizibu nti bannaffe ababodaboda bafuna mu industry yaabwe bafunamu okunyigirizibwa kwa maanyi nti babagamba bakome ssaawa 12. N'abantu baffe bano abamu abakola gino emirimu gye banyuka ng'obudde bugenzeeko. Wali president nga tanaba kuteekawo guidelines akwongera kupaka ssaawa 3 yali abagambye muve ku mirimu nga tezinawera ssaawa 10 mufune obudde obusobola okutambula paka ewammwe. N'abayindi bennyini bannaffe betukola nabo mu ggwanga wano bakimanyi nti olwakafyu eriwo omukozi wo olina kumuta ng'obudde tebunagenda. Neera waliwo abakozi aba exceeding nakuta n'okufuna entambula ekuzaayo ewaka kigenda kubeerera ekyo yali provision omukozesa oli mukozesa omukozi oyo kujjako ng'otaddewo embeera egamba nti agenda mu kizimbe okutuusa olunaku olw'enkya wanaasobola okudda ewaka. Naye obanga okyamukozesa okutuuka ssaawa 3 kafyu anaatambula atya adde ewaabwe. So abakozesa baffe balina okubeera with that sense of human bamanye nti kye tuli mu kukola buno obudde either
we are violating the COVID-19 guidelines as a safety, that Ministry of Health, oba tugenda kuteeka abantu baffe mu matiga nga batambula mu makubo okudda ewaabwe kubanga tetugenda kulemesa poliisi kukola mulimu gwayo ogwogamba nti we are enforcing the COVID-19 guidelines abantu baffe ne Ministry of Health ze yatuwa ne president ze yateekawo from his own scientists ze baamuwa basobole okulambika eggwanga laffe litambule emirembe. So we are not going to limit the police. However, we talk about some elements, some clique of police members abajja ku bantu sente mu makubo nga batambula. Ekyo we condemn that. That's not good. Naye ffe kyetulaba nti omukozesa yenna ng'olina omukozi gw'okozesa make sure nti omuntu otogenda kumusuula mu kabi akajja mulekerewo allowance y'obudde obunaatambula okudda ewaka. State Minister of Affairs Mwami Obiga Kania agambye Parliament nti National Task Force ekyali mu kwekenneenya nsonga ya curfew awamu ne SOPs era nga bagenda kubanga babuulira omukulembeze w'eggwanga so kigenda kuba kiva eriye okwannouncinga step eddako. Naye Mwami Kyaguba ogeze n'oyogera ku nsonga ya curfew n'ogamba nti abakozi be bakozesa abakozesa abata abakozi ng'obudde bugenzi balina okuba nga atebeddako. Naye bwe tutunuulira mu kiseera kino obumenyi bw'amateeka bwe buli nti oluusi abantu batambula ne basikibwako obusawo abamu ne bakubibwa mu ngeri emu b'endala nga ssaawa za curfew tezindaba. Mu kulaba okwo curfew eno bw'enaabanga eyongezeddwayo tolowooza nti obumenyi bw'amateeka bugenda kweyongera ate nnyo mu ssaawa ezo ez'amatuume budde? Webale John Lilian nze kyeŋŋamba era n'okutuusa kyensobola okusibirako olukoba nti bano bannaffe abanyakula obusawo mu makubo by the way baali bakende eno period kubanga baade nga by then nga ne saawa 8 saawa 9 obalaba bayingira bonna ng'ebibinja bingi bitambula makubo binyakula akona kweno side y'oluggi otunule eno ono ali eno side agula eddirisa lyo abagula oluggi lwo ajjemu bakubbe naye because of reinforcement eyateekebwawo mu kkubo ku makubo gaffe and maybe cameras eza police ze bayinstatinga ku makubo gaffe mulimu we batuyambira nti police yakola ogwayo neteekawo cameras era buli omu ne wobanga okkirira wano okujjako wali Daka Sports era ne police we yalaba of recent they are discussed it nti bagenda kukikola buli at least babenga bongera ku number of cameras bateeka mu makubo zinasobola okuziyiza obumenyi bw'amateeka mu reduce we are trying to mitigate ekintu naawe omuntu yenna ali awo kyasobola okulaba nti kino kyali badde kikolebwa mwene enkola so we try nga security y'eggwanga tugezaako okulaba nti we mitigate tugema ekintu kyonna ekyalize ne kireeta okatyabaga ku bantu baffe aba bulijjo so yes so we tuleeta cameras ku makubo tugezaako okulaba nti tuli mu kulwanyisa abo abaali banakigwanyiza abalowooza nti bagenda kuva eri buvi bakwate muntu ng'ava kwekolera ebibye batandike omunyagulako ebibye ng'ali mu makubo okudda ewaka naye bano abavubuka betulaba zino ennaku abatandise okunyakula bakomyewo naye tugenda kufuna nnyo okulaba elements zaali zinyakula twali twakamukwata wano ekikubo ekyebando ng'okkirira Mweru Junction kamera yamulaba bulungi nga nyakudda akasawo k'omukyala afuna kati otumulina mu mikono gyaffe kati yasobola otubuulira bandi babbira era babodaboda banne bandi bakolagana nabo so therefore ffe ekyaffe nga gavumenti tuliwo kubenga naawe kennyini olina personal security bw'oba nti olina wogenda waliwo Daka Sport fuba nnyo okulaba nti mu budde
bw'ogenderamu obudde bukyali so togenda ng'omanyi nti ogenda kuyingirira budde banakigwanyizi babayita batana bangamba I think ebyo ye ajja n'agamba wano nsubira waliwo wensobola okukwatira wayagala okufunira abaagala okufuna ebyamangu mu Dhaka Sports zetwogerako wano mu Kampala basically tujja kulaba nga tubigonjoola mpola bekinyigiriza beebo abaalina akakundi akabavubuka abaali babba kubanga twabayita emirimu gyabwe gyalinnyibwamu yes but these days twagulawo ne bana abavubuka abaana ababeera ku makubo ne RCC we Makindye omupya omwami Mukoza Ronald twagulawo enkola tugenda ne bayita abavubuka abali ku makubo besikala abali ku nguudo ne twogera nabo ne tutandika baskilling ekatwe waliwo skilling ne wano ku sharing ngokirira waliwo ku raid waliwo sort of washing bay naye mabega waliwo sa restaurant or garden to trainingiramu to skillingiramu abavubuka ababali ku nguudo era soon nga tumaze baskillinga tugenda kuba deploying mu batandika okukola emirimu gyabwe egyenjawulo with the government aided projects tubateekemuko kasente batandika okukola nga bavudde ku makubo kyemanyi by doing so tugezaako okugjawo ebbula ly'emirimu n'abo abavubuka abalera engalo abalowooza nti buli kimu bagya kikola bukozi fa bagende banyakule bannaabwe abakedde ogenda okola so ekyo tuli mu kikola tugenda kikola Kampala yonna twakitandise ne RCC we Makindye naye tugenda kikola Kampala yonna era RCC Anderson wena ensonga yo mwami Kyagulanyi nsaba ogisimbeko akati njagala tutunuulira ensonga ya Ministry of Health okugamba nti yo tegenda kustopinga kugema bantu kuba vaccinatinga n'eddagala lya AstraZeneca wadde nga lyabaningibwa mu nsi ez'enjawulo mawanga ag'enjawulo gakirimaanyi bo bagamba bagenda kusigala ng'ensonga eno bagitwala mu maaso mwami Mayanja ensonga eno gyogerako ki muganda wange Robert obanga oyina ebirango Digitalk alternative Digitalk ina marketing department bebi programu byammwe byemuteeka abavubuka emabega wa washing bay ku restaurant oba mubayigiriza biki Katonda yamanyi oba oyagala obi marketing ku platform eno kuba erina abalabi kwegayiridde tuukirira marketing department so that naffe tufunamu ogambye mulwanyisa bbola ly'emirimu no I am just giving a piece of advice because I'm not saying the program I'm speaking what the government does to his well, but this is a private platform. No, but I would have not been here it is more of a commercial. Me when you guarantee negemesiza COVID nga Minister of Health yengemeseza Nsambya Hospital, is that an advert? No. Wengamba nti listen wengamba nti government etaddewo enkola ey'okujja abavubuka ku nguudo egende ba training ewemala ba training yes bakole ebintu ebiri productive ove ku makubo is that an advert? Yes, it is. I'm advertising for on the side of the government, or I'm talking what I'm supposed to talk on the side of the government? The government is supposed to pay private enterprise. Mwami Mayanja ne mwami Kyagulanyi tuddeyo ku nsonga ya Ministry of Health. I'm speaking that what the government is doing kubantu bayo, but I'm not making anyway. If I'm advertising what the government is doing, okulaga ekintu ekituufu negamba government yatukoledde oluguudo lw'Ensambya Kirombe, and we are very proud of that. Am I making an advert? Mwami Kyagulanyi Simba wakati ku nsonga njagala tuwulire okuva ewa mwami Mayanja ku nsonga y'okugema COVID-19. Ensonga ya COVID ne simanyi AstraZeneca nagamba dda nti bannayuganda tetulina nnyo debate ku kintu kino. One, eddagala lye batugema kati batuwa pe wakati mu dilema nga tetulina direction kubanga nzijukira omukyala akadaaga nakulumu naye yatuteeka kakaliya k'eggaali n'atuleetera oba yaleeta mu Brazil omusawo mu Brazil wabasawo abaganda babeera intelligent naye n'atusiikasiikamu awo omanyi naye ye muntu alabira ddala abaganda nti bantu bosobola okukola kyonna kyoyagala n'abatuleeterawo obuntuntu oba nabo baalya ku ssente muddagala likola yali agambye agenda kusetting up production plant tutunde eddagala kugamba
buli boyavuwala buli muntu akola kyayagala kati ne Kadaga bw'atuula ewuwe n'anoonya ekyo ani yayavuwadde bannayuganda tuli desperate yes by the time desperate nga twagala eddagala kati neddiikuula bw'ajja tumuwa audience kati Kadaga naye yalonda idol Brazil oba naye like yali wa Uruguay kuba aba Brazil sometimes bategeera so yatuleetera omumongolia naye najambo tebatubulira na competence ye research ye kubanga research ojukola eyiyo sigwojogerera balala be bagikola ki abadono yajja naganze gwe mulaba mbizudde nanzijukize mbozi ya Buduru opifiri muyekaya ina amasa agalaga ekoti malaika yakoze kandi mchala Kadaga no mumongolia kama that is where we are coming from as a country now olwaleero atebya COVID katonda wentegeredde nti abeera mu Uganda because the story about COVID was so scandalous, it was scary. Naye ekibye ekyo kyetwalabe wano waffe tekituuse not because tuli so because of course we have done what is humanly possible as people naye nze ndowooza nti somehow danger was averted by some other factors, not by our own making. Akati AstraZeneca nze yali atandika emboze nakugamba tinandibadde comfortable nnyo if we had carried out our national research about the vaccine. Eddoboozi lyange lyabadde eddoboozi limu mu kibira. Ba Robert nga bagamba World Health Organization yagambye ate ne Britain yatandise ne tugamba okay then katutunulire. Then there was also this issue, the allegation about blood clotting in Denmark. Later on Denmark comes and clears the air. However, then it happened mu Uganda tetunafunayo any complication associated with the vaccine. And I can really tell nti ku KCC every day ndaba abantu abagenda okwegemesa the sinafuna bufunye opportunity because of my ebutabika bagema ku prisons bagema so in fact is ndoza takasera katuse immunization centers I'm telling my story to what you are benefiting chiri RDC abada benefiting I know the office of RDC now chino tewali mulala afunamu okujjako day one so nze nandiroza nti going forward oku vaccinating abakute kuleme kubeera highly centralized mu bifo ebiri remote because demand eri high bino ebirala oba simanyi abali babiganye ngaliwo omusawo gwe mbadde njogerako naye n'agamba nti eddagala liyinza okweyisa obulala mu nsi emu mu bantu abamu awalala ne liteyisa bwe lito mujjukira wano twalinako empeke gye twamiranga ng'ejjanjaba malaria nga yeemuwonya naye ng'erina side effect y'okusiwa okumala ennaku ssatu. Quinine. It was not quinine. Oba chloroquine. Yali chloroquine. Ekitegedde. Naye eddagala eryo lyali katale era nga gavumenti yaffe yeritusuubulira. I want to imagine nti ewalala lyakolanga bulungi naye wano. So eddagala baza okusinziira ku immune system y'omuntu n'okusinziira ku emmere gye tulya environment gye tubeeramu it tells a lot about how safe regime of is going to behave no muntu afaanana ate so nze ndowooza ebizibu ebiri Britain ebiri Denmark ebiriwa biyinza obutatukola ki ekyokubiri kye baŋŋamba nti omuntu ekisooka omujjanjaba is psychological security bw'olaba omusawo ng'ayambadde nga kasegirinya ne bw'aleeta eddagala eryavudde ku mwezi towona naye bw'olaba omusawo nga azuminga confidence ng'alaga nti azze kukolako ne waba talina kujjanja butandika okuwulira ng'okola ki so I think this vaccine has been given the confidence that it deserved in the first place. President bamukubye empiso yeetabadde mu kamera this time around president nga bamugema journalist mwabaddewo kubanga bire ebyakyenga wakulino Dr. Twine yagema okukulembeza byali mu Ugandanism a little bit naye ku kino ekya General Yoweri Kaguta Museveni and I think bannayuganda bangi emitima gyakkakana nti General Museveni yeekubiza akaiso and asigadde atambula
ka side effect kebogeddeko, some people experience some kind of fever, some mild fever, mira panado. Zikira Dr. General Achenge yakyogerako nagamba omuyizo kwedagala lino naye ate every vaccine actually does. Zinzo kujja bebange mamulalama I experienced some kind of discomfort for 2-3 days. The vaccine n'abaana abato babagema polio and what have you. Bayinza okukakubba eddagala ate ne kalwalamuko kafiva ennaku ssatu. So vaccine bwezito bwezikola. So nze sinafuna complaint era nkyawagira abagenda okwegemesa because tetumanyi kino ekintu kyava China nekitutomesa okujjako ekintu kimu kyanadde njagala ogamba Robert. The curfew tebamuteka okumanyalawo obumenyi bw'amateeka. It was never the purpose. Because curfew ne vaccine byonna biri mu docket ya COVID, right? I take that curfew in my angle of security nti yatuyambako okendeza kumenyi bw'amateeka. That is why I'm bringing it to you. Yes. That it is not proper to obumenyi bw'amateeka bwakendeza because ekigambo obumenyi bw'amateeka kirina ebibiri kitegeeza. Oyinza okutunuulira obuntuntu obutinitini, but I would point you ku bumenyi bw'amateeka ku large scale okiwulira ng'ate bo bweyongedde nnyo. Ekyokubiri kyenjagala omanye nti olw'entiisa yali ku COVID n'abapoliisi nga bati okuengaginga. I have a very good example. When you go to Mutungo Parish, erimu police station in Mutungo. Ne GSM eri wansi waliyo slam endala bagiyita Kampala Road. Ebizibu bya Mutungo ebisinga biva Kasokoso Kampala Road. But policemen bwe bajja ku gundi bino ebyekirombo curfew time bakomba ku callers terakeeyo eri munda lwaki bagamba abantu balwadde. And indeed abafa baveeyo mu congested places okiwulira. So curfew ayinza okuba akola wano balwadde baki? No, of course abantu baffe bafa bulijjo. Various cases of recently Mutungo recording cases za hepatitis B. Okitegedde? So and you know hepatitis B is associated ku kirasio abantu ababeera mu nyumba entono ezitali well ventilated abantu you know that is where the problem comes from. However kiki kyembadde ngezaako okuleeta nti n'abapoliisi bennyini batyo okumixinga n'abantu because of COVID. Okitegedde? So there is a lot that is unrecorded, unreported olwaki. So if it is crime, if it is fighting crime, the answer is not curfew. Mwami Mayanja akatusoke mwami Kyanguba katusoke tumala okugenda ku bakama baffe tugenda kwatuka mu ssaawa yaffe ey'okubiri the voltage program gy'okyalaba amanyanze omubejjali w'edderiri nenga nyongera okubajjukiza katabo kakano kayitibwa Evolution of Constitutional Law Public Law Government kefunire ku mitwalo 10 joka osobola okubanga oyita ku namba y'essimu eri 0702 9076 0702 9076 okusobola okwera nga ate obookinga akatabo ko gwata asobola okwera nga ate ojja ku launch ka mitwalo 10 eri gwe student asoma amateeka oba gwe munnamateeka ayitaga okumanya about constitutional law public law and government akatabo kakano ka mitwalo 10 era nga kawandiikibwa Professor George Wilson Kanyihamba katumala kuvako mukulu mulamu kati nenyo tukomawo mu ssaawa yaffe ey'okubiri temuvaawo. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe
in the cause, you can further it more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel, and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103-5201-607252 under the name Alternative Digital, or our mobile money numbers 0702 900076 or 0783 047785. Alternative Digital, real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Digital. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyanema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Digital etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Digital. The Alternative Digital. Real issues, real talk. Dakika ziri 2 ezakaita ku ssaawa 2 ezakawungezeko olunaku lero tukomyewo mu kakengere kano ng'omanya nti ffe weetuli twasimbudde dda kugamba nti tegeeza omulala ate omulala ategeeza omulala era nga njagala okubeebaza mmwe mwenna baffe abatulabira ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Omwami atwayire Nicholas agambye nti watching live from Northern TZ. Mwami Nicholas tweyanza nnyo tweyanzege nnyo okubeera nga ateekalire ddala era nga abatulaba ab'omukago batutuusiza obubaka nti tubatumidde nnyo nnyini ddala. Mukisa Sasha naye agambye watching live from Tanzania. Amwe bali nnyo bwe bali ddala bamikwano abatulabira amawanga ag'enjawulo tusiima ate era tusiima bwongera amanyaze omumbeja Luwedde Lilian. Mu studios tuli ne mwami Kyaguba Katongole Robert awamu ne mwami Mayanja Robert tugayagala mu nsonga ezibadde zigenda maaso mu ggwanga. Wetugendedde mu kuwumulamu atubadde tutunuulira nsonga ya Ministry of Health era nga yo egamba nti ekyagendera ddala mu maaso n'okugema abantu eddagala lya AstraZeneca wadde nti amawanga abalala gaaligobye yo Uganda ekyagenda maaso n'okuba nti ekozesa eddagala lino naye ng'akujjukiza mukwano akatabo kaakano kayitibwa Evolution of Constitutional Law, Public Law and Government. Osobola okwekwata ku mitwalo 10 gyokka gwe munnamateeka gwe asoma amateeka alina plan y'okusoma amateeka. Akatabo kaakano munnange kawandiikibwa retired Justice Professor George Wilson Kanyihamba era nga yawandiika akatabo kano yakalonchinga mwezi gwedde ennaku z'omwezi zaali 26 era nga Alternative Digital ffe twali abategesi b'omukolo guno. So akatabo kano kali ku mitwalo 10 gyokka. Bw'obanga tewasobola kafuna kundi buli kali ku mitwalo 10 gyokka kayitibwa Evolution of Constitutional Law, Public Law and Government. Kekwate ate obeere nga munange okasoma bulungi nnyo nnyini ddala. Akatabo kalimu ensonga za constitution, kalimu ensonga za public law, ensonga za government. So ayagala okubimanya
oyagala okumanya ebisingawo wekwate kopi eno ya mitwalo 10 gyokka gyokka oba si kyo osobola okubeera ng'oyita ku namba y'essimu eri 0702 9076 0702-9076 okubukinga bonna wooli akatabo we tukakusanza ku mitwalo gyo 10 gyokka weekwate akatabo kano ate obeere nga mukwano omanya bingi ebisinga ku ebyo tukyagenda maaso era nga wetugendedde mu kuwumbulamu mwami Kyaggwa abadde alina ensonga gy'abadde ayagala okutegeeza mwami Mayanja naye nga eddagala lino still okugema COVID-19 kukyagenda ddala mu maaso naye nga target individuals ez'okugema eddagala lino mu ggwanga Uganda mulimu examples mulimu abalwadde ba sukaali mulimu abalwadde ba kansa naye nga osusa emyaka 18 n'okudda waggulu alina obulwadde obw'enjawulo ndowooza osobola okubeera nga ate ogenda n'ogemebwa COVID-19 so yanguwa butereevu mwami Kyaggwa yatugambye bamugemye dda era okuva bamugemye atugamba talinaako buzibu bwonna kadi eyina gibalaze bulungi nnyo agamba okuva lwe bamugemye atanafuna buzibu bwonna nga abantu abalala ababadde bagamba nti munaye bwe bakugema oyinza okufuna ate blood clot oba ofuna ki mwami Mayanja atugambye oluusi kisinziira ku bintu bye tulya environment mwe tubeera yensonga lwaki abamu bafuna side effects ez'enjawulo ate abalala ne bakola ki ne babeera nga tebafunye kati mwami Kyaggwa bawe wenyini tandikira mwami Mayanja badde olina ensonga gy'omutegeeza before nga tetunabagenda ku nsonga mudakiika mugamba kibadde nti kafyu tebamuleeta ku mitigating kujjawo obumenyi bw'amateeka kafyu bamuleeta as one of the guideline kulemesa COVID-19 okusaasaanira mu bantu nti oteeka for example oteeka omuntu ku bodaboda ekiro obudde nga bugenze tomanya oba mulwadde oba mulamu tomanya era guidelines babagamba nga ababodaboda babagamba mutuwandiikire namba za buli omu gw'otutte ku stage yo naye bikyakolebwa ati kati nti kyenkugamba ne kafyu era abantu bali mu kulaajana kubanga balowooza nti era bigenda kubeera nga bwe byali nti bwe byali bwe biri era bwe biriba nedda kino kyakyukamu president yakiteekawo oba minister of health yakiteekawo ekyakafyu nti kulemesa bumenyi bw'amateeka naye kigezezaako okureducinga ku bumenyi bw'amateeka obwali butejende mwami Kyaggwa ensonga ya kafyu nga tusose ne tugiteeka wabbali tusooke tuddeyo ku nsonga y'okugema COVID-19 atulaba nti kati ministry tekyagema buli omu baagala kusooka bano abantu abalina endwadde ez'enjawulo ng'olina emyaka 18 n'okudda waggulu be baagala okutandikirako naye kati kino kitulekawa nga bannayuganda because tulina abantu abatalina bulwadde buno okiwulidde naye nga nabo baagala okugemebwa kino kitulekawa nga bannayuganda ebigambo ebiri mu community oyinza okwewuunya buli omu abeera tugendera ku ebyo omanyi bwana Segirinya yagambako nti atwalite abali ku meeri emmere ne tugendera ku ekyo ebibuuzibuuzi by'abantu nze buli mwaka guggwako nga amaze okwekebeza buli kalwadde kensuubira nti kekali mu ggwanga naye ate mu Africa tulina okukitegeera nti abantu bangi nnyo baba n'endwadde naye nga tamanyi nti abulina oluusi amala kuba ku ndiri then nalyoka agenda mu ddwaliro okunoonya ki obujjanjabi naye nga olwedi abadde atambula n'obulwadde obwo for some long period of time naye nga tagendangako mu ddwaliro okwekebeza so bwekiba nti gwosobola okwekebeza tulina bannayuganda abatasobola ku affordinga ssente za kukola general check up kyokyo tutunye munnayuganda oyo ansa gyendi mukuwa ku kyobadde oyogera nti bagamba nti olina genda ng'olina diabetes olina AIDS nze ku ebyo byonna byogerako siinaako n'akalwadde naka wuyo ne COVID-19 simulina kuba nayo namukebeza naye nagenze ne bangema am I so special so ebigambo by'abantu ebimu wogenda ekiruddu kuba nze nagezaako okumontalinga health centers zino n'amalwaliro gaffe ge tulina of recent nga bagamba mumalwaliro temuli ddagala mumalwaliro temuli ddagala negamba ekituufu kyeki bapolitician batukola obubi ebigambo ne biyitirira nga tetumanyi kyetuzaako oba negenda ekiruddu
nembuza superintendent eweddwaliro nemugamba njagala kusooka nze gundi mbeera wanne gundi nemugamba okesebo naye kindeese kwagala kumanya abantu baffe bajja wano eddagala tebalifuna naye ate at the end of the financial year National Drug Authority egamba mu budget yayo nti bagenda kwokya eddagala era ne bateekawo ne budget ne sente ezigenda okwokya eddagala tewaliwo mu ddwaliro lyamwe ery'ekiruddu in specific in particular for example tewaliwo balwadde beetaaga panado ba paracetamol gwe mugenzi okwokya at the end of the financial year ne bangamba wano ekiruddu eddagala likyali mu National Medical Stores tulina eddagala erifiikawo nga bannayuganda tebasobodde kujja kulino na mu ddwaliro nga babatisiza abapoliticiani bano betubeera nabo mu kitundu. Exactly. That is not true. Nze njogera my research gye nkoze nawe ojja kugera ekito which is true on your side. On my side the truth is bapolitician betulivinga nabo betubeera nabo bebafere bebatulimba bebatulemesa ogenda okunona eddagala netuuka the end ne expiring nga tewali balwadde bagenze kulifuna ekiruddu in particular for example now gwe wobeeraawo n'ogamba nti bali mu kugema balwadde basikose bali mu kugema balwadde basiriimu bokka nze kwebyo nkugamba sirinaako kalwadde naaka naye nagenda mu ddwaliro nengenda national ID yange ne mbagamba nze kwegema COVID-19 ne bangamba sebo yingira wali bagemeza wali linda by the waliwo line nene there were over bantu 8 benasanga ko nagenda saa zalinga nnya nga waliwo abantu nga 8 abazze already. I think it's because people okusinzira ku doses zetulina because tulina doses emitwalo 9 mwena Bannayuganda tuli obukadde anamukaga plus now. Yes. So baba nga basoose okujjamu these people ne baganda tusokere kuba ne nabalina obulwadde obwenjawulo nze ndabanga ekitayina eyayunidde kugenda ku ddwaliro tavaayo nga tebamugemye kubanga wotuukawo bakugamba n'okugamba sebo ekirungi nnyo ne weegema COVID-19 era sebo jangu tukugeme nga abasawo owulira ddala nga boogera bakusika ojje bakugeme COVID-19 owone okwatibwa akalwadde kati tubeera mu community nga tulivinga n'abantu abatatwagaliza beba bagamba tuli kubanga waliwo public demand eyosooka kubanga obanga ogenze mu other departments other government organizations abali omukyala alina olubuto bagamba gutandikirako tasimba line mu bintu ebimu omukyala alina omwana ng'ayuza ng'omwana muto bamuwa precedence nti gwe basookerako okukola kino omukadde naye bamuwa gundi bamwatendingako so fast aliko obulemu naye bamuwa attention y'amaanyi okufuna ekintu therefore gwe wobanga oli eyo nga naawe kyebasinziirako ogamba nti naye abalina obulwadde bayinza okutya ogenda okwegema nti kino kiyinza okuaffectinga oba ne bafa amangu kyofola baba bagamba babasookereku kubanga woba wava eri ng'agamba nze ndi mulwadde wa AIDS ayangu atuuka wali omusawo n'amunnyonnyola n'amubudaabuda n'amubuulira ekiddako n'amugema nga tafunye na kizibu kyonna ensuubira oba oli awo kwe basinziira ne bagamba nti abo abalina akalwadde bajje be twatandikirako gwe nange bw'oba oli awo n'ogamba nti nze nyinza okuba nga nina ekisobola okunyamba okubeera nga nkyali seefu awugo however buli omu yeetaaga okugemesebwa kyembuulira abannayuganda buli omu yeetaaga okugemesebwa okuwona endwadde bwetyo twagambanga ng'omuntu obeera awo neweekaza n'ogamba sigenda genda kungema poliyo oluzaala omwana ng'aliko obulemu ng'okulukulema nga bagamba tewagenda kwegemesa ensonga ya COVID-19 vaccination nga tugitadde wabbali njagala tutunuulire ensonga y'ababaka ba NRM ba MPs abapya aba NRM ate abali ekyankwanzi okumala ebbanga lya sabbiiti 3 era nga bagenda kubanga batrainingibwa ku ngeri yokozesaamu emmundu mwami Kyagu bagenda kutandikira ku gwe mwennyini yaliko ekyankwanzi kyamukisa mulungi lwakuba nti kino njagala nsharingire muganda wange eno certificate ya bankebedde
covid kugenda Kyankwanzi Institute yiyo tizda oyinza ogimulaga nakisoma kubanga Ekyankwanzi bantu bangi ekitwala kugamba nti ogende otegeere what leadership is oleme kugenda bugenzi kugamba nga amaze okasoma akasobe by osmosis nkimanyi oleme kugamba bugambi nti kangende nkulembera abantu manyi tulonze ababaka ba parliament olwokuba agenda nnyo ku lumbe olwokuba aziika nnyo olwokuba azanya nnyo luddo ku kitundu olwokuba azanya matatu ku kitundu be babaka ba parliament betulonze mu kino ekisanja kubanga abadde mukwano gwa gundi nti aziikirako abantu abadde mukwano gwa gundi nti azanya nnyo akapiira ku kitundu abadde mukwano gwa gundi nti azanya luddo bebo betulonze ababaka ba parliament so webanga bageze Ekyankwanzi mu National Leadership Institute eyo training gye bagenda okuba si kukwata mundu no ekyo ebeeranga by the way ekintu ekijjiramu ogamba nti naye abaali mu nsiko abakwata emundu bo bazikwata bateera bakikola emundu eyo ekozesebwa eteera ezitwakyenkana ki abatambulanga nayo nga tebalidde nga tebanaabe nga tebanywedde ne bamalako olunaku ne batuuka mu kasaka ne bakuula muwogo ne balya nga mubisi ne bazuukuka enkeera ne batandika okutambula kyova olaba bakugamba kwatako ku mundu olabe bwezitowa bwe bavaayo ekyo kikyo naye nga n'okuba by the way okuwa omusirikale ekitiibwa kyekisinga n'omuwendo kubanga yakukuuma nange webanga wabanga ayina wabadde nga azze mu parliament amanya embeera eggwanga gye liyiseemu yes wawe liyimiridde agamba okay omukulembeze yeeyisa atya era omukulembeze wabanga azze mu parliament okwadressinga issues how does that person articulate how can you respond to the speaker okimanyi nti tulina ababaka nga tamanyi na speaker bamuyita mu parliament for example ngogenda ku speaker kandi koyogera nga tamanyi na kugamba nti nina ku addressing my speaker in this manner baby bagenze please MP kweyisa bwoti woba ositusa okwogera mu floor of parliament olina kutandika bwoti oyogera kino nekino omanye ne what we call the ideology of this country lwaki eggwanga tulitambuza mu mbeera bweti lwaki gwe osaana obeere bwoti lwaki eggwanga lisaana likwatibwe mu mbeera bweti basomesa ne economics the growth and development of this country bagibasomesa yes bakutwala mu retreat oyige omubaka wa parliament ayogera kinga ayimiridde ku floor of parliament so sikugamba kufuna njala sikugenda kufuna bikonde ku floor of parliament olwokuba gwobadde eri nga gwosinga okusamba banne ensambagere nga bakulonze ku MP ojje otandika okufunya eŋŋumi n'omubaka munno oba ne speaker obukire ku mmeeza beebo bye batwala Ekyankwanzi National Leadership Institute mulimu ababaka abamu abaganiddwa okugenda ku retreat eno re-elected MPs bagenda yodda omubaka sekikubo bana basinkasimire n'abalala bo bagenda yodda there is no need of ogenda mu kintu n'osoma kubanga we have not introduced a new curriculum. We have not introduced a new curriculum like in secondary schools or primary schools whereby buno budde omuyizi ogobera ne notes zo n'osomesa n'ogamba omusomesa nti teacher nasomye ku kino ne kino kati ne research nakoze ku kino biri tuze mu byaliwo ebyakolebwa batata baffe nga bali mu nsiko basaabalwanyi his excellence president of the Republic of Uganda gye bateekawo ne bagamba nti kati wano wokwata wano olina kuyita wano n'ogukiramu ekapeeka wetwayitanga n'ogenda enamusera n'ova enamusera n'okkirira n'otuuka wetwateeka enkambi yasooka
ebyo byonna otuuka inoga tegeeza wano ewali ng'ekkubo limwayitangamu wano ewali panya emundu yasooka bagikubira wano ewali byebyo byokka ebitwala then so kitegeeza retreat eno basomesa ebintu byebimu every time they basomesa leadership training okujjako nga batugambye nti tutaddewo ali mukulembera eggwanga kati wa UPC wanabeera nga wa UPC naye ng'ajja kuvaayo agambe nti kati nzize mu bukulembeze ndeese ideology gyenze nayo yeeno so sigamba nti tulina ebyafaayo mu bukulembeze bwa NRM ideology etambulira ku pillars zaayo mmeka era zino kino ne kino nti tulina democracy tulina patriotism tulina okitegeera pan-africanism byebyo byolina okutambulirako as a person ali mu NRM leadership katulirako okuva ewa Mwami Mayanja yalagise ddanga alina kyayagala okomentinga ababaka baffe betututte ekyankwanzi bonna nange gye ngenda okubeera olunaku lw'enkya inshallah tuli mugamba nti tuli muveeyo nga mumanyi what leadership not kugamba nti olwokuba ogenda nyo ku nyimbe olwokuba nti ozanya nnyo oluddowo nti gwe mukulembeze nedda buli omu agenda kuvaayo ekyankwanzi ng'amanyi what we call leadership kyekitegeeza okubeera omukulembeze ow'obuvunaanyizibwa mu area kyeki kyokulaba ekyankwanzi neyanza nnyo Lilian Mayanja oboina kakusiba ngasika okoye yongera kusomesa kyakwanzi kubanga FDC nawe tuwesomesa babaka kati awusimbirawo ddala kati tuwulire okuva ewa Mwami Mayanja kati ekibuzo kyeki FDC mwina musomeseza abakulembeze bamwe oba musomesa defiance eddakiika emu yokka sokembeeko ono kyeyatadde ku mpewo kyenjagala tukirafayinge tugambye mbu yasituka n'agenda ekirungo n'akola research ye njagala okurabishingayo research method because toyinza buuzaamu bintu byewabbye biriwo lwaki tubatwala mu kooti lwaki tubatwala mu kooti teba research bw'obuuza omu bintu byewabbye biriwo kankuwe research method ekikulaganga nti amalwaliro ga gavumenti galina I used my methodology the methodology of my research nakugambyeko emabega wano nti research ey'omulembe gwagikoze si gwogyogerera si bwe kiri allow me to comment about your research katuwulireko okuva ewa Mwami Mayanja bw'oyagala okutegeera nti waliwo ekizibu mu supply y'eddagala mu madwaliro is the presence of pharmacies eziriraanye eddwaliro and they are striving zikola 24/7 and they are expanding. There are many pharmacists around the country abasoma omuntu waba asoma pharmacy olina kuteekawo yo pharmacy kati that's some of the factors that drive location of a business eyasoma lo n'ateekawo law firm ye ali supposed igenda kukola mu gundi mu kooti. My friend, let us listen here to our soldiers. Katulize Mwami Kyagula katuliziganye. Very sensitive. Now take this from me. Nti ekitekesa pharmacy okulina n'amalwaliro ga government because there are no pharmacies around Kampala hospital. What of Rubaga? You don't find them ezo ziba za ddwaliro. An adult nga bazimba eddwaliro ly'e Kawempe. In fact, I was one of the clients akaliwa akali aka KCC. So nsobola okubuulira pharmacy meka ezaali mu katundu ako. Ndyoke nkubuulire meka eziri ku main road, meka eziri emabega w'eddwaliro gy'otalaba n'amaaso naye nga zonna zikola. Lwaki? There is a crisis in a free market economy. Ekitekesa business awantu ebeera demand. Toyinza kwata pharmacy ogenda ogitwale mu Lubigi nga teriyo babanja ddagala mu Lubigi probably demand eri ogenza okuba maato therefore oteekayo business yaki there is waliwo ekintu kyetutanyonyola public about supply of drugs amalagala agasinga obungi mu Uganda tu importing eddagala libeera ne life span entini okitegedde amalagala
kya gabatinga ne litwala obudde bungi eddagala libeera lya myezi 6 maximum 1 year. Akati okulishippinga na biki so ligenda okujja mu stores butono nnyo akati n'okuli transportinga throughout the centers is a problem that explains eddagala eryokyebwa at the end of the what naye nga that does not mean tewaliwo crisis mwaliro nina abaana babiri bonna babazaalidde kawempese nga sitamidde omusawo andagiridde lino eddagala genda ku pharmacy gundi ne gundi kubanga wano mu store tetulirina. Don't even talk about paracetamol and what have you. Waliyo amalagala gali complex tebagambire mu store teririyo mu sikive okiwulira sikive era ensonga lwaki ba entrepreneur abagezigezi bateeka business zaabwe okumpimpa ekyo njagadde tukikiralifyingeko. Kakati kino ekintu kya Kyankwanzi ndi wa mukisa tibino nze byesisirikani na mikwano gyange mingi tu nze natuuka nentegeera nti FDC, the genesis of FDC was a desire of some NRM members to reform the movement system. So there is mu DNA ya FDC mulimu NRM. It is also evidence mu flaga ya FDC the yellow color is evident, so is the green color and the red color. It's okay, that is a debate for another day. Therefore, let me tell you what I got from one of the teachers at the National Leadership Academy, Dr. Cheza Besigye. Kyankwanzi yali idea, no, National Leadership Academy yali idea ya Dr. Milton Obote. It was not a Museveni idea. Naye Museveni agikopa because at one time yali student wa Dr. Milton Obote. Yali mukozi mu government ya Dr. Milton Obote. Naye idea ya Milton Obote yali ina specific and known program. Na ne objective gye bajagalamu eri known. Bo bayagala a center where you would go and appreciate ebirubirirwa bya Uganda to spectrum zonna, not only in politics. They wanted people to appreciate culture, to appreciate our social, political and economic. Era bo balina regional centers bino bya Lutwama Africa wa NRM. Balina center ekwata ku Eastern Uganda, I'm forgetting the name, mwana oli abipa bulungi. There was another center in Northern Uganda, another one in Western Uganda. Now mu Buganda oba Central region, Kyankwanzi was the ideal place. Imusomero lyo wagendanga ya abantu abagenzi okufuna leadership in agriculture. Bachiwulira eyo ye wajja model ya farming ate ngeri structured nti omulimi owakataka akatini alimata na maximizing ye yalichi ye yali agenda. 2 Obote ayina plan eyokugatta abantu ngagamba si kirungi muntu abeere bamuzaalidde kisolo asomedde kisolo awasiza kisolo n'abaana azadde b'ekisolo naye nga Munnayuganda ng'ekitegeeza omuntu ono bw'anaasala agende Kalamojja okubenefitinga ku gold trade eriyo ajja kalubirirwa kubanga talireetingangako n'abantu bano tabase. So the plan was nti omuntu ave ekisolo n'omulala ave Moroto babeeko we basisinkana basisinkane commonalities mu their culture and social life. Omubajjemu an economic model gye bagenda okozesa bonna bakulaakulana ekyenkanyi eri the plan, the dream, the vision was equal development, unity, nationalism. That was when that center was a National Leadership Academy. Kino kye twogerako olwaleero with every testimony, it is an NRM center. Nze ng'omuntu ayagala nnyo multi-party democracy, I am okay with NRM okuddira abakulembeze baayo ebatwala oba mu ssabu oba mu ekereziya oba mu masaŋŋanzira. This time balonze Kyankwanzi bagende boogereko ku byabwe ng'ab'NRM. I have no problem at all. Bakiwulira bwe baba batuuse eri ne beesomesa
ku kintu kyabwe kyavaawo ositula mundu n'oyiga okuvunamira abakwata mundu. That is their school of thought and I have no problem with it. However, you see a Uganda, there are Ugandans who cherish peace, who do not treasure armed men. Ngonzo okuntwala mu ekyo ekintu ojigirize mbwano wetwatula ne twekobaana tugende tulepinga abakyali eruweero tubemmere yaabwe tukwate obuyinza twongere okuteekawo corruption. That is okay. No, that is the story. That is the story of the NRA. Mwami Manja wanjagalira okubuuza ekibuuzo. Yes. Mwami ono agenze nayogera ku nsonga ya Kyankwanzi nayogera byonna ebikolebwayo n'ensonga lwaki bagende Kyankwanzi okubasomesa obukulembeze. Mu kulaba okuko olaba nga the mission, the vision and the objectives ziri achieved. Exactly. Care about the vision and the mission of the NRA. Leadership Academy. If it was, one, it would be under the Ministry of Education. Two, the curriculum would be known. Two, we would know the qualification of the instructors there. Bebani, ababansomesa, obukulembeze, bobagulina wababujakwani. You get me? So that is not a National Leadership Academy. Seven FDC tuline bangulire lyafe. That is why we are a party that grew from nothing, a very hostile environment. Very distinguishable. It's because we go through a routine training. Sometimes they have a teri formal. Sometimes we learn by copying from our leaders. Now, if values is to set in the leadership, because now Kyankwanzi has been packaged to remind Ugandans of the thuggery of the NRA. Chovola bwe bagenda in fact nze nalina obuzibu ebimu ku byandetera obuzibu mu FDC. I challenge the omuntu yenna eyali kansala kwero C3 ku kadi FDC gwe batwala Kyankwanzi. Era ongambye muntunule ku certificate byamu. Mbadde ngezaako tunulira bano abagenda Kyankwanzi. I wanted to give them a benefit of doubt. Ku level yoba kansala C3 ngambe okay. Kati balina kipya kye batuleetera fa abatalinyangayo. Abakitegedde okujjako okwongera akavuyo bachampioni bavuyo tebakiririza mu systems ziri permanent ziri settled bo baagala bya okujjola bagalukusumbwa ita mu kamoli jakama bati. That is what is taught at Kyankwanzi. Now nze sirina buzibu oba ni yagenzo oba teyagenzo, that is entirely their business, but for me sagala kyagoba ojje ku tupewo olimba abantu mu National Leadership Academy syllabus erimu biki components because tumanyi content y'omwana wa nursery tulina component ya tumanyi content y'omwana wa nursery, tumanyi content y'owa primary, tumanyi content wa secondary owa nowa university nowa PhD nowa UPDF training. Tumanya nti mu myezi mwenda bagenda breakdown is this. So what is that? Ekikubwa munda mu ngoye ngayirizi kyemutagamba abantu nti Kyankwanzi ettendekero lino lisomesa bino na bino okiwulira kyekugambye okujjako okwevulunga abasajja abakulu n'ababaka abakyala okulwanira ddeeka ebirala nja byogera bwotankwata bulungi ebibeerayo ng'ababaka bagenzi oyagala oyogere kubanga togenda nga Kyankwanzi nga nakatolere reports zatandise dde okujja nja kubuulira katubagira okujja wano bw'oba okitunuulira mu ango ey'okwagala okutanishinga eggwanga lyaffe ku Kyankwanzi si eggwanga eyo nayo vaayo. When you want to see Uganda you don't go to Kyankwanzi. It is not enough. Kyankwanzi si a unit kwotegerera Uganda that when njogera obubi ku Kyankwanzi mb'olunvumirira eggwanga. Excuse me. No. Njagala tutunulira ensonga ya Akon omwami yajja mu ggwanga Uganda ngazenga investor era nga ganja agenda kuzimba Akon City era mu mwaka gwa 2036 ekibuga kino kigenda kubanga tekimaze okubanga kijiwako akawuwo banga kimalizibwa nga bannayuganda bakiyagaliramu yakikolako mu ggwanga lya Senegal so ne mu ggwanga Uganda agenda kubanga ate nakyo akikola. Mwami Mayanja bwe ntandise emboozi eno yagizala yedda naye njagala tutunulire ensonga
ensonga eno nga tugitunulira ku bannayuganda mukulaba okotolaba nti government eri ewadde nnyo ba investors omukisa n'okusinga bannayuganda bo bennyini nnyini. Maybe when you twist it that way, naye emabega kawo Nakawa Estates. Eze Museveni abivuka byava mu America eyo ebimuleetera Photoshop nebimujekadeka tugenda ozimba wano simanyi bagita satellite city era byako city satellite city president nakwata ettaka nali wagaleza n'agenda ne mu Bank of Uganda n'abagarantinga loan sente zafiira awantu awo tebazimbangawo yadde ensiisira ati bino ebyakondisite yakondisite naye ng'ogyoleese nti opportunity to Ugandans nange nzikiriza nti gavumenti ya Uganda ba local investors ebawa loading chigundu bosiko muwonge the focus yange bukakao because I've interacted with some people in business nti tulina system a pampering enyo foreign investor which is okay, it is recommended nadala bwa agenda nosoma IMF politics and World Bank politics in addressing economic issues. For them it is okay eggwanga lyokulifungula noyita abafere n'abanyazi baje bakole sente eggwanga balirekenga because that is the reality of these so-called foreign investors. They come with totally nothing, they get everything from here and they ferry everything back home. Chino njogerako without fear of contradiction because I have worked with some of these so-called investors and I have seen what they do. So, local investor wano yeyeti komugugu gwoli gwe bayita foreign investor. I was recently interacting with some businessmen ne bangamba mu Uganda bw'oba osuubula tolowoleza katale olowoleza revenue ne UNBS okubi clearinga okukebera omutindo Uganda Revenue Authority is a different pattern mu busuubuzi bw'Abannayuganda emisolo nti eyina exchange rate eyayo eyina system yayo eri completely different. Tigo wegenda n'ogula ekintu kino n'obagamba kino kyendeese bakikola mwaka bweguti bagamba okusinziira ku ffe bakikola mwaka bweguti sente zaali bweziti. So the Ugandan investor is really suffering mu bino wammanga. One, there is no government in terms of information to the local investor. Yensonga to prevail to government ne embassy zaayo tezituseekingira opportunity sinagayo nti Guangzhou yatuleetedde business opportunity where Uganda is take advantage of. Okujjako ekibozibozi kyagowa nefe of course tumanyi kyagwera kyali kiwaanyi bufere bwa kika kya waggulu engoye tuzigula Malaysia yange twegite babigase ku kaba ne tuzireeta ebugolobi wali awali Coffee Marketing Board ne tugattagatta ne tuteekako made in Uganda ne tuweereza America because the United States government yali etuwadde offer eya AGOA but the United States yali emanyi nti omulimi alima pamba mu Northern Uganda ne mu Eastern Uganda agenda kufunamu olw'akatale kano akavudde mu America nti pamba we agenda kuspiningibwa wano akolebwemu garment materials newankubadde nga singoye ziwedde ziweerezebwa eri value addition n'ebirala twazikima Malaysia musajja gwe bayita Kananathani ne tugenda ne mu countryside ne tuvubayo embeerera zonna ne tuteekaawo naye ali luddawo. That now summarizes the picture of the relationship of our government
in terms of investment when there is an investor from outside Uganda and a local investor. I know some Ugandans abakoze emirimu like the Murwana family. The legacy still lives on. How are you played? Tisinga bye twawakana Nathan n'abalala bonna abazze bagenda mu Tubere. No, ekyamulwana mwe mulaba success story. You would hardly get time to understand kiki yayitamu. Me, I was privileged nakola naye emyaka 3. And he was this type of a boss yafuna ngobudde najja nayogera n'abakozi be, and you could get real person with him. Naye kyengamba kye kino. Tisinga bino bidiiru bye tuze tukola n'abantu like ettaka ly'e Nakawa, because there was time when Murwana yali interested in Sheraton Day. Muntu namubuusa namugamba ekyo kika kya bufere gwe oba wakana kibuuze kiggundu bw'onooteekayo sente zo bagenda kunyiganga kiku. Mulwana n'addukayo. Mulwana yali atadde sente mu Nsimbe Estates oba ogijjukira. Now zino sente ne offers zonna ze tuwadde abo abazze batufera nga abo abakugakola satellite city Nakawa, singa twakwata omusajja nga Mulwana to Mulwana, maybe there would be something to see at Nakawa. Era n'omwana we Nakawa bano gwe baagala otwala emanju w'emiti bamusomese bye namuganya okulangira wano yandibadde afunyeemu mu various projects ezandikoleddwawo. So it is naye ebyo byonna weebirirwa nsonga Bannayuganda tebamanyi their value and responsibility to you. Babagamba nga tonnabuuza Uganda kyekoledde sooka oyogere kyokoze ki. Yet the reverse is true. Uganda yeyina okusooka okukolera ki nga yo tennakubanja. Abannayuganda bajja kufunamu, bajja tandika okubeera prioritized singa ne banoonya amaanyi gaabwe. Tukyagenderera maaso program devoted ku 19 okuwera ssaawa 3 ez'ekiro ky'olunaku luno olwaleero. Enamba ya studio oba studio line 9017145 ye studio line kosobola okubeera nga ate oyita kwa studio nabuze kibuzo kyo ate n'obeera nga oddibwamu. Naye nga tukyagenda mu maaso njagala kudda ewa Mwami Kyaguba. Bwe tuba twogedde ku nsonga za Econ City, Mwami Mayanja alina kyayogeddeko nti ebyo byonna ogambye Sun City? There was satellite city in Nakawa and the government lost money. Mweyo scheme. Oza ki abagagga betulina mu ggwanga Uganda kyebasobola okukola kulaba nti basobola okufuna opportunities nga zino mu mawanga ag'enjawulo nga tulese Uganda yokoba East Africa yoka even East Africa wanga Kenya oba Tanzania, because tunalabako nti muna Uganda yagenze mu ggwanga bweti nakola ekintu bwekiti ne bwekiti oba naye nakola nga Econ bwe yakoze. Neyanza nnyo Lilian. Balaam aina kyakoze mu Southern Sudan, era Southern Sudan gyolaba kati Balaam gwe bayitanga investor. Fe wano tuyinza okuba tumunyooma ne tunyooma abantu baffe, naye kati just a live example akatini kokka nga tonagenda nawala ku Balaam. Ayinayo ebizimbe bye abantu mwe bakolera business, alinayo business ezenjawulo abantu ze benyumirizaamu era ng'agezezaako n'okukulaakulanya. Yes, kati Econ okujja wano, one is a brand name. Bwe twalinga tusoma kuba nti economics namutuukako nemusomako kati kenasoma nsuubira nsobola okujjukira nti wobanga okkiriza eggwanga lyo nga mulimu investor aze okulaakulanya eggwanga, kitegeeza agenda kukwongera kuteekawo emirimu, job creation ku bantu abali mu kitundu. Wabanga aze n'ekigendererwa nga Muganda kyabadde ayogeddeko nti waliwo profit repatriation, ekyo
yali disadvantage eyaba investors okuva ebweru okujja mu ggwanga, but the advantages outweighs the disadvantages in this. Nti tufunye omuntu alese brand name n'agiteeka ku ggwanga lyaffe, buli omuli abadde atunuulira nti eggwanga lyaffe terimanyikiddwa, kati buli omu asobola okubanga balinga balyogerako amini by then wetutaali olwokuba nti yagobaganya abantu n'abatta, yali atta abantu. Yes. So baali bamanyi amini kubanga yakola ekyo. Kati President Museveni olwokuba nti ye ekikye kyakoze is peace, democracy and silence. Buli omu n'abanga okujjako nga mugenze mu bya mizannyo olwokuba nti mugenda fuluma eggwanga ne bamanyira outside Uganda, naye kati omuntu ow'erinnya aba avudde mu nsi endala n'ajja mu ggwanga lino, kitegeeza eggwanga lyaffe ligenda kweyongera okumanyikwa worldwide. Then tugenda kwongera n'enkolagana n'amawanga amalala, basically in Africa, kubanga kati nga Senegal right now bagamba omuntu waabwe asobodde okujja mu ggwanga, kitegeeza tuba tulina enkolagana ey'omugundu nabo in terms of business, in terms of economic growth, tube nga tusobola okolagana ng'omuntu atuzimbidde atuleetedde ekintu ekisobola okujjayo ebyenfuna by'eggwanga lyaffe nga tukolagana n'amawanga amala, nga tufuna obutale mu mawanga ag'enjawulo olw'okuba nti tulina erinnya eddungi lye tuzimbye ku mutendera ogwa demokrasiya w'eggwanga n'ebyenfuna okutwaliza awamu. Kati ebizibu ebimu bye tusanga nti waliwo abajja ne baba nga bazze ne bazimba industry, naye n'abakozi ne babajja waabwe okujja okola muno. Ekyo tebafunye emirimu. Yes, exactly. Najja nga atisse omugugu azze ne jjajja n'omwana n'omuzzukulu. Yes. Kati ffe tugamba buno obudde omuntu abanga azze ng'aleese enkulaakulana agijje bweru agirese mu ggwanga, n'abakozi tubajje wano, abaana abaffe kubanga tulina bangi abasomye, baana bangi bali ku nguudo basomye engineering, baana bangi basomye buli kimu nga tewali kye batasobola kukola kwasako. Naye muganda wange annyonnyodde one tulina okufekenya nti tuli trust, naye Munnayuganda oyinza omuwa ekintu n'agamba okitegeera. Yes, wekiri nakati naye bakuba nti bannaffe bajja ne bateekawo ekintu nga baggala babbireko president, ne batalowooza nti ffe Bannayuganda abamu tulaba ekintu gye kivudde era twagala tutale nakyo okutuusa lwekirigguka. Kati local investors baffe singa nabo babeera omanyi ekikulu kuba nti omuntu asobola okwesiga ng'olina amazima nga kyogenda okukola mu butuufu akirabira ddala nga amazima. Naye Uganda we yatuuka n'omuntu eyagireeta bamukuba ne bagamba nti ayagala kukufunamu yekka. So nga ekintu kyali twali twagala eggwanga lyaffe to creating a market within and yes, tuleme okugenda ng'obugenzi China okuleeta engoye nti oyambadde saati bagijje China olutukaanu ng'etandika kugwamu kala tomanyi bagikozesa naate wananga abaana weebali abasobola okukozesa material waffe. Yadde cotton bamugjawo alina kulimibwa on large scale, naye nga abalima cotton bali bafunye akatale amaliba agente ezivaayo Embarara, Isingiro, Shema and what of you neno kati ndaba side of Eastern Chidera and districts zeyo
tusobola okufunamu amaliba hides and skin then n'ebiwooves nga bifunye market nga kwegamba nga tetukyetaaga nnyo emisipi tusobola ogikolera wano ate ng'ebintu byaffe biwangazi naye ekintu kyonna ekisinga obuzibu mu ggwanga abantu baffe si beesigwa obwesigwa butono kye balina okukolako omuntu anaamanya ddi kyova olaba nze abavubuka tubatunulira nga bagamba emirimu mitini indeed emirimu mitini naye egyo egiriwo abantu basajja bakulu abo abagirimu right now President Museveni waba atunuddemu n'agamba naye mu investment authority muno nteekemu ani kubanga wootunuulira ono naye owulabira ddala nga sikavenje eryawo erindiridde okwagala okunyakula kyetuzimbye n'agamba njira anindako ekikasita Moses ali akyasobola okutambuza ensonga omuvubuka aba beerawo osooka oyige ate omanye obeere n'omutima ogwagala ku nsonga eyo yennyini ogambye omuvubuka abeere waayige onooyiga otya nga toweereddwa opportunity yakuyiga nze wembeera wano nga muganda wange ali mu kwogera nsooka nemuwuliriza kubanga ye ayinza okuba nga wayitiddeko ansinga kuba akoze mu bitongole ebyenjawulo byensitana bakutuukamu oba oliawo ze wenava ku ssomero maze university natandikira mu bintu nengenda for training wenavaayo nenzira wendi right now where I am sinafuna opportunity to maneuver ogamba nti ngendeko wamulwana manye omuntu omukulu akola atya abantu bemanyi benkolagana nabo those are soldiers bemanyi nti okay when you handle this china ku omuntu omukulu nga bakugambye omanya nti wano nkute this direction no beera wali omuntu omukulu oyige ate obeere n'obwesigwa that's why omuntu agenda atandika okwesiga agambe nti soko mbeereko mu office en for that day omuntu wamejja oleme kuba client aze mu office kumunyakula okumujjako nguzi kubanga abavubuka tusinga okwagala ebyamangu nti omuntu olujja olowooza ampaddeyo ki songa azze naye agenda ku reportinga wa senior munne amugambye genda mu office nno omuvubuka gwendeseewo mwami Kyaguba tweyanza nnyo tweyanzege era obudde butuliridde empinga tugenda kubanga ate tuwunzikira wano wenyininyini poza ensonga gye tutogeddeko ye ensonga ya Honorable Kyagulanyi Ssentamu emmotoka ye eyatwaliddwa ku URA okuddamu okwekebejjebwa naye ekyebuuzibwa yayita etya yayitawo etya okubanja atandika ogikozesa byebimu ku bibuuzo bannayuganda bye beebuuza era ensonga eyo tetugenda kubanga tujogerako wano wenyini wetugenda okubanga ate tuwunzikira nsaba mwami Mayanja asiibule njagala kusiibula abatuliza mwebale tulaba ataddemu data naye ebintu bino bikulu bwe tuba tuli bannayuganda tubirowoozeeko mu Uganda banking industry eri mu mikono gy'abagwira insurance industry naye eri mu mikono gy'abagwira hotels ezisinga obungi wamu ne telecommunication ebintu bino bikulu nnyo mu mupiira gw'ebyenfuna by'eggwanga ne mu mission y'okugaggawaza abantu ekizibu kye birina nti bikola ssente nnyingi naye zonna zigwera wabweru njagala kumaliriza nga mbuuza muganda wange ekibuuzo nti bwe tuba nga tugamba nti the argument for foreign investment is job creation no kakati twebuuza nti ate Uganda kacyanga etandika process ya okufavoringa foreign investment what explains the rise of nemuwuliriza era nemuta engeri gye twogeramu tuyinza okwogera nnyo basanyusa naye ate tulina okwogera ebizimba eggwanga gwe nange osobole okuŋŋamba nti kino kyenjizeemu kubanga nze nagamba obwongo bwaffe bulina lock and key hypothesis nti wobanga bulokingidde mu kugamba nti saagala kutegeera ogenda kufa nga era ogamba saagala kutegeera however bw'obwanlockinga ojja kufa nga totegedde however bw'obwanlockinga notekamu ekisumuzo n'obuggula you will understand where we've come from and where we are going and you yourself where you've come from where you're going and where you need to be mwebale nnyo weekend ennungi mukuume emirembe buli kaseera buli wooli buli wootambulira togenda mu kifo ky'omanyi nti waliwo obuzibu
tweyanze go yabadde mwami Kyago Bakatongole tweyanza nnyo tweyanzeege obudde bwowaayo okubeeranga obeerawo okubanga osomesa eggwanga Uganda awamu ne mwami Mayanja tusiima bwongero obudde bwe muwaayo budde tetusobola kwebaza kubanga kyemuwaayo kisingira ddala wala nnyo abantu abamu abatawaayo budde kubeera nga te babuulirira bannayuganda awamu n'abavubuka okutwalizaamu The Voltage nkujjukiza ebeera lunaku lwa Monday n'olunaku lwa Friday ssaawa ebeeremu eyakawungezi mpaka ssaawa 3 ezo ekyo tuba twogera ku bintu bingi tuba twogera ku biriwo mu ggwanga twogera ku nsonga z'abavubuka twogera ku nsonga z'eddembe ly'obuntu twogera ku nsonga z'ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda so tolina kubeera nga ate ogisoma naye nga ababaddeko mwebale nnyo mwebalire ddala atasobodde kubeera nga olaba programu eno olwa internet yekwatamu wano nawali osobola ogenda ku YouTube channel yaffe The Alternative Uganda nobeera nga ate olaba show eno mu bulambalamba bwayo naye bwobanga otuuse ku YouTube nononya The Alternative Uganda subscribe to our channel subscribing ku channel yaffe ate era munnange waliwo awo akadde konyiga nofuna notifications nti bwe watekayo video gwasooka okubeera nga tofuna notification nobeera nga ate olaba show mu bulambalamba bwayo angenda kusiibula nga mbajjukiza akatabo kano kayitibwa Evolution of Constitutional Law, Public Law and Government kawandiikibwa retired Justice Professor George Wilson Kanyihamba era nga yakalaunching ennaku z'omwezi za 26 guno omwezi gwe twakakuba amabega ku Imperial Royal Hotel akatabo kano kakugula emitwalo 10 gyokka yes emitwalo 10 naye nga wooli akatabo kano we basobola okubeera nga ate bakakudelivaringira akatabo kali ku mitwalo 10 gwe wenna student asoma amateeka planning osoma amateeka oba gwe oli lawyer akatabo kano munnanga beera nga okekwata kalimu bingi nnyo byotasanye kubeera nga ate osuwa oba osobola okubookinga ng'oyita ku namba y'essimu eri 0702 9076 0702 9076 nsigadde nze omumbejja luwedde Lilian atusinkana omulundi ogujja musule bulungi mweraba Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.